lifestyle mukola obulimi gw'amaanyi okubanga mutugoberera nze waso Emmanuel tuweerawo nnyo okubanga tuwuliziganya nammwe katugendeko omukyala Bad Black eyasobodde okubanga avaayo n'abulira ensi ngaayita ku mukutu gwe ogwa Snapchat n'akakasa ensi nga bwali stomach bwali pregnant olubuto olutandise okubanga luvaayo alaze ku bantu awo nga brief lajja kuba azaala omwana we owokutaano okusinziira ku gwegenda tegedde First born wa Bad Black yamzala mu Kimswaga kuyaddaka okuzaala yamzala muzungu aina Jona okitegera ndoza ne kibebi kino ekisembayo okitegera kyalina ebana bana saako nono gwagenda okuzaala mu boyfriend we gwaita Smart Migundi aba yamutuma erinnya amuita Smart Migundi agenda kuba muzaala mu omwana owokutaano boyfriend we gwaina bamuita Asha gwapepeya naye omukyalo nekimuteeka ennyo mawulire okubeera nti she is yeita proudi sumbi venda basayi venda ngokitegeera mukyala atunda bibye naye muganda wange azadde kyekimu kisimukoomisa nti abakyala nga bano oluusi babeera bebatyo bebatyo baba bali ba sente tebagala kumanya abayo n'akaana ke kamu nga kalabirya naye ono sibu every after 1 year 2 years omuwulira nti ayinayo omwana ku myaka 3 aweza abaana 5 owokitegeera so gwe gutyo guli ogwo mukyala Bad Black bwati ekintu bwakikwasaganya agafulumagalaga nti agira omuntu okusinziira ku kifaananyi kino kiyageza kuba nga postinga n'agamba abantu nti oluto lutandise okuba nga luvaayo okukitegera entime now mujja kuba mulaba ng'agenda wa agenda muleba wodi okulabika nti azaalayo omwana that is what is happening ku side za Bad Black omukyala oyo ateri antama mu bintu bye buli kyasala okuteekako omukono gwe yakulembeza ekifaananyi kye ekigamba nti she is a professional a proud tie vendor owokitegeera yekyateekamu gamba Bad Black anyway kirungi okubanga azadde abaana naye katukusabire onoyingira emyaka 4 ebyo bintu byejjeko kubanga abaana abo bajjeko bakuze mwana first born wali myaka 18 gwe yazaala mu Kimswaga Kimswaga bali akola birthday yatandikira kwetondera mwana kimunange nsonyiwa olw'okuba nakuzaala maama afaana bw'ati kitegeeza 8 years from today omwana ajja kuba akwalifayinze okufuuka omukazi omukulu bulizi bwezityo ebigambo ebintu biriddangawa olwonabo gwakozeeko efujjo nga mugamba oli musiru kubanga bakuzaalamu kimaama bwekiti weyisaba otyo kubanga olinga maama owokitegeera so bino bintu bikole nga bikola kati but olowooza n'okuba nabo ozadde ensi waawe eribateeka eribajajinga etya nze wasoma nebo